نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد فيا عباد الله أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق الحسن. فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وإن كل بدعة ضلالة وإن كل ضلالة في النار. Baganda banga bakiriza atende wana amatenda amajuve banga lyonna Allah subhanahu wa ta'ala tumusabase okusasira nebenga n'emirembe ku nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Baganda bange mbajjukizanga kyejjemu tutye Allah tumanye nti akaseera katuli mu nsi muno katono essaawa yonna twolekera eri Allah ffe subhanahu wa ta'ala. Newa Allah twagaza mirimu egizimbiddwa ku nzikiriza entuufu. Ewa Allah gye twolegera weetaaga mirimu nga gizimbiddwa ku nzikiriza entuufu. Allah subhanahu wa ta'ala agamba inna ad-diina inda Allahi al-Islam. Enzikiriza Allah gyamanyi busiraamu. Kyava agamba wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan, inanasinkana Allah nga musinkana n'ekitali busiraamu nga muzikisinkana n'enzikiriza nga si busiraamu falan yuqbala minhu, byonna byabadde akola Allah tajja bikkiriza. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, era ku nkomerero akubeera mu bafaafaganiddwa. Lwaki baganda bange obitukakatako okunze naawe okuuma enzikiriza tusinkane Allah subhanahu wa ta'ala nga tuli ku nzikiriza entuufu eyo Allah gyatuba nawe Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nabi nagisomesa basahaba ne bagisomesa okulwalira okubeera nga etuukako. Enzikiriza talimu kumugattako wadde okuzuula mu ddiini n'okubeera nga bwetugwa mu nsobi twangu okubeera nga tumwenenyeza. Baganda bange ebitwa mu dakika zino enfunda njagande njukize kugimu ku mirimu emikulu nga gigaaliiriddwa. Emabega keri twasoma ne tojjukanya nti omukkiriza akimanyi nti obuwangazi bwe bufunda alina okukola ebintu bisatu wammanga. Ekisooka okufuma ennyo okukola emirimu nga girabika nga mitono naye nga gimufunyisa empeera nga nnyingi, kubanga wa Allah yetaagisa emirimu. Okufuma nnyo okukola emirimu egikufunyisa empeera nga mpitirivu. Obusiraamu baganda bange wali emirimu Allah jatusomesa nombaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, oba Allah jatulagira nabbi wa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nyagituyigiriza nga girabika nga emitono naye nga ate gifuna kiralo mu ngenjogera ya leero nga giriko empeera mpitirivu. Emirimu egyo mingi ddala wabula abasinga tebagimanyi. Kyovula abagigaalirira ne besula gwa nagamba lwa butamanya buzito bwa mirimu egyo. Kati omukkiriza ateekeddwa okukola nnyo emirimu egimufunyisa empeera nga nnyingi, oba oli aminzaanya esobola okuzibwa ku nnaku nkomere n'emirimu emingi emirungi. Ekyakubiri, omukkiriza alina okufaayo ennyo okukola emirimu eginaamufunyisa empeera ng'avudde mu bulamu bw'ensi. Waliwo emirimu obusiraamu bwe gyasomesanga omuntu agikola tegisigala nga gikwayimiridde newankubadde wava dda mu bulamu bw'ensi. Era ekisabo kyo eky'emirimu emirungi
nekisigala nga kiguddwawo era kikyawandiikibwamu emirimu emirungi alina okuba nga gwe wafadda. Abantu mu nsi muno tuli ba miteeko ebiri. Waliwo mufaafa ekitabu kye kyebirungi nekisigala nga kikyawandiikibwamu emirimu gye emirungi nga kigenda kubeera paka ku lunaku lwa nkomeero. Ate waliwo mufaafa ono ekitabu kye kyemirimu emirungi kiggulwawo awamu n'okuba nga afa nasigala nga akyawandiikibwako emirimu emirungi yatandika paka ku lunaku lwa nkomeero, ate ekyamazambi nekibeera nga kigaddwawo. Kyokka ate mufu waliwo afa ekitabu kye kyebirungi nekiggalwawo, ekyamazambi nekisigala nga kiggule paka ku lunaku lwa nkomeero. Kale omukkiriza asaanidde afeeyo nnyo okulaba nga akola emirimu eginamweyimirira, esigale ng'afuna empeera oluvannyuma lw'okufa kwe, nga yeerabiddwa, ng'emmaali gabanyiziddwa, asigale ng'ekitabu kye kyebirungi kyagguddwawo n'owakadde ekyensobi kinaaba kigaddwawo. Ekyo kyokubiri. Ekyokusatu, omukkiriza asaanidde yeekuume nnyo, yeegendereze nnyo ebintu ebyonoona emirimu. Abantu bangi tukola emirimu wano ku nsi naye ate ne tuteewala bigyonoona. Ku lunaku lwa nkomeero waliwo mu ffe abagenda okujja tusikane Allah nga twakola ekigwanidde okukolebwa, wabula ate nga tetwewala bitta mirimu, tufundikire nga tulinga abatakoze tubalibe mbalunkupe. N'olwaleero njagadde njukizeeyo omulimu gumu muzimu ku sunna z'omubaka sallallahu alaihi wasallam ziyasomesa ng'ejjudde ebirungi bingi, nga sunna zino ziri 5 mu hadithi emu naye nga zifunyisa omuntu empeera ezitagambika. Khutwatan wahida, olusutula lumu olw'ekigere Allah lwasobozesa omuntu n'alusutula ng'ava mu maka ge oba ku mulimu gwe nga yerekedde eri omuzikiti, olusutula lw'ekigere kimu lumufunyisa empeera za muntu ayimiridde omwaka mulamba ate asiibye omwaka mulamba. Buli lusutula lumu owandiikwako empeera nti osiibye ate oyimiridde omwaka mulamba. Lusutula lutya lumu. Naye omuntu asobola tofuna empeera ezo nga khutuwa, buli lusutula Allah akwandikako ajiru sanatin, empeera za mwaka mulamba bweziwandikwako nti obadde oyimirira ate obadde osiiba. Hadithi akhrajahu al-Imam Ahmad fi al-Musnad, yatunyizibwa Imam Ahmad mu kitabu bata Musnad Imam Ahmad, nga hadithi eri namba 10 eri namba 1673 enamba 1673. Wa Tirmidhi ne Imam Tirmidhi mu kitabu kyitibwa Sunan Tirmidhi, nga hadithi eri namba 496. Wa Abu Dawuda ne Imam Abu Dawuda mu kitabu kyitibwa Sunan Abi Dawuda, nga hadithi eri namba 345. Ne Imam Nasa'i mu kitabu kyitibwa Sunan Nasa'i, nga hadithi eri namba 10381. Wa Ibn Majah ne Imam Ibn Majah mu kitabu kyitibwa Sunan Ibn Majah, nga hadithi eri namba 1087. Wa Ibn Hibban ne Imam Ibn Hibban mu kitabu kyitibwa Sahih Ibn Hibban, nga hadithi eri namba 2781. Wal Hakim, hadithi yagura Imam al-Hakim mu kitabu kyitibwa Mustadrak al-Hakim, nga hadithi eri namba 1042. Wa sahahahu al-Albani rahimahullah, Imam al-Albani rahimahullah nagamba hadithi ntuufu mu bitabo bingi, nga mu Sahih Sunan Tirmidhi eri namba 410, ne Sahih Sunan Abi Dawuda ngeri namba 385, wakadhalika ne Sahih Sunan Nasa'i ngeri namba 1384, ne Sahih Ibn Majah ngeri namba 898, wa Ta'liqat al-Hisan ala Sahih Ibn Hibban ngeri namba 2777, ne mu kitabu kyitibwa Sahih al-Jami' as-Saghir ngeri namba 645, wa Sahih al-Targhib wa Tarhib ngeri namba 609.
na Imam Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullah nagamba hadithu ntufu fi ta'liq ala al-Mustadrak al-Hakim balat commenting kwa kitabu cha Mustadrak al-Hakim hadisi namba 10 mwana musatu gatunyizwa sahabi atiwa Aus ibn Aus al-Thaqafi radiyallahu anhu agamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam umbaka wallah sallallahu alayhi wasallam yagamba man ghassala yawm al-jum'ati waghtasala man ghassala yawm al-jum'ati waghtasala ay omuntu anaba onakula juma olunaba ngolwa janaba ngomuntu ayina janaba luyandi nabye man ghassala yawm al-jum'ati waghtasala omuntu anaba onakula juma ngomuntu ayina janaba luyandi nabye qala ba'd ahli al-ilm amanya bagamba man ghassala yawm al-jum'ati ani bagamba omuntu anaba onakula juma thumma ightasala nabisa nafuruka nsonga nabisa omulala onakula juma endaba endala abane bagamba man ghassala yawm al-jum'ati ay man jama ahlahu yawm al-jum'ah omuntu agenda eri mukyala we omukyala agenda eri baawe nakula juma thumma ightasala ne banaba olunaba ngolwa janaba olunaba olwa janaba kunakula juma ayo sunnemu eyokubiri wabakara wabtakara wa ay ata fi awwal alwaqt nakera najja mu kiseera ekisooka mu juma yanabisiza yanabye nanabisa yanabye olunabanga olwa janaba ate yomu nakera mu lunaku lwa juma ay fi awwal alwaqt mu kiseera ekisooka wabakara wabtakara ay ata fi awwal alwaqt najja mu kiseera nakera najja mu kiseera ddala ekisookera ddala kunaku lwa juma najja mu kiseera ekisookera ddala kunaku lwa juma n'atalinda imaamu kulinnya kituuti n'atalinda abantu kumala kuggwayo n'atalinda kulaba ssa wabula nakera najja mu budde obusookera ddala kunaku lwa juma eyo eyokubiri eyokusatu wamasha walamu yarukabu ati obanga badajja natambuza bigere mpola mpola walamu yarukabu natalinya natambuza bigere natalinya kidduka kyonna natalinya kagali oba kapiki oba motoka ibabula natambula mpola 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 nga basula bigere mpola mpola sunna yokutano wadana yokuna wadana min al-imami nasembera imam natatula wala banji mbasilamu akera mu juma ate natunda musu natula musonderi oba natula eri ku nkondo esembayo neyesigama nenga ekimukakatako yandi badde asembera wano mu maaso ga imam nga byakedde newe wunyo omuntu bakera ati natulema emabiga nga bwokedde fu okulaba ng'otulya ddala awo imamu okulina na imamu wadana min al-imam nasembera imam sunna yokutano wastamaa nawuliriza khutuba walam yalghi natazanya nawuliriza khutuba natazanya kana lahu bikulli khutwatin amalu sanatin Allah amuwandikira buli kigere kyasitula empeera za mwaka mulamba ajiru qiyamiha wa siyamiha nga wandikibwa kyabadde ayimira kyo kiramba ate abadde asiiba kana lahu bikulli khutwatin buli kigere kyasitula Allah amuwandikako empeera za mwaka mulamba buli kigere empeera za mwaka mulamba nga abaliwa nti asiiba nga abaliwa nti ayimira ekiro mulide hadithi sunna tano Allah gwaziwa afuna empeera ezo empeera ezo ttaano muganda ntosa zifuna okudanga okutukiriza obukakuza butaano akakuza akasooka kwe okunaaba kunaku lwa juma ng'olunaaba lwa janaba akakakuza akokubiri n'otambuza ebigere n'otabagala kidduka akakuza akokusatu n'osembera imamu n'otatuula bbali akakuza akokuna
nobeeranga owuliriza khutuba notazanya nowuliza khutuba notazanya akakuza akokutaano lekandi badde akokubiri nkabuuse bwabakara wabutakara nokeera nojja mu kiseera kisooka Allah akwandikako buli kigere empera za mwaka mulamba buli kigere kyosula empera za mwaka mulamba ng'obali wantu obadde oyimirira ate era obadde osiiba ngakuza obutaano ofuna empera ezo kunaaba lunaaba lwa jjuma nojja mu budde obusooka nosembera imaamu nowuliza khutuba notazanya awulidde wanaabye olunaabanga olwa janaba nojja mu kiseera ekisooka notambuza bigere nosembera imaamu nowuliza khutuba notazanya Allah akwandikako empera za mwaka mulamba ng'obaliwa tobadde oyimirira era okola otya osiiba mu hadithi mulimu emigaso tujjamu emigaso gino ena ogusooka okukubiriza abantu okutambula naddala abatava wala nnyo wetetagisa kulinnya tambulako kunaku lwejjuma era mu kutambula mulimu tukubiriza obutakuba nta mpanvu kuba nta mpolampola jangu ng'otambula mpolampola bisakinatin wa waqar tambuza ddembe mpolampola kubanga omanyi buli kigero sofuna empeera nga mutoera ku bantu salaamu bwobabuuzaako haji ka musiraamu kamutwalako ti aa njagala mpeera za buli kigere za mwaka mulamba nga mpandikao nga nkoze atya nga nsiiba ate nga nyimirira ekyokubiri mulimu okukubiriza abantu okusembera imaamu kwawukanako n'abatule wala lwaki bakikola tebamanyi bambi ekyokusatu otukubiriza okufaayo nnyo okuwuliriza khutuba nga ebigambo bitusomerwa tubitekeko nnyo omulakwa wala mu bantu abajja oluba okutuula mu kutuba eddakiika emu nakuba ebisiki bazuukusa muzuukuse ng'ejjuma ekoze eti abaga kad qamati swala otafuna mpeera wasamaa nawuliriza walamu yalga natazanya mukuzanya muyingiramu abatambuza obokisi bwesente abakwata emisomo bano muyingiramu abalagira abantu mufunze bamukole eki byonna baliba mukuzanya tuteekeddwa okuba nga kyolina kikolwa kyonna kyokola mu jjuma okujjako ekyokulya ebigambo ebikugambibwa alina obuyinza obwogera oba okugamba nti osiramu yongereko eno oba kola bwoti alina kuba omu imaamu nolwekyo mwetukubiriza okubeera attentive n'okufaayo ennyo nga khutuba ekoleta esomebwa ekyo nekitegeeza nti naffe abagenda osomera abantu okuteekateeka tugenda okusoma nolema kusomesa kino nakiri naye nga mulimu tukubiriza okufaayo ennyo okuwuliza ebigenda tusomerwa kunaku luno olwejjuma ekisembera mu migaso mu hadithi mulimu okutyaga obukulu bw'olunaku lwejjuma ne sunna z'omubaka sallallahu alaihi wasallam ziteekeddwa okukola kunaku lwejjuma ng'esa sunna nyingi olwofuna obudde sobola kuzimalayo naye sunna z'olunaku lwejjuma nyingi naye njagadde tujjukanyeko zino meka tujjukanyeko zino ttaano ate omundi omulala insha allahu taala tulikwata ku sunna endala kakati muwulize ebigambo bino omumanyi ge bayita abu ammar muhammad ibn abdullah ba musa hafidhahullah omanyi akyali mulamu ebandika ekyaba kiyita alhayatu furas obulamu no kakisa yateekamu hadithi eno n'agamba bweyali akomentinga ku hadithi eno yagamba qultu ngamba imamu abu ammar mu kitabu kya alhayatu furas ng'akomentinga ku hadithi eno yagamba qultu ngamba qala ba'd alulama abamu ku bamanyi bagamba lam nasma fi shari'a tetuyirangako mu busiraamu bwonno hadithan sahihan hadithi yonna nga ntuufu mustamilan ala mithli hadha thawabi ngejjudde empeera nga zino illa fi hadha alhadith okujjako mu hadisi eno abu amari agamba qala ba'd alulama amanyamba agamba tetuyirangako mu busiraamu tusomya irimu tetuyirangako mu busiraamu hadisi nga ntuufu gyeziri enjwekeke oba ennafu nga zirimu empeera nyingi naye nga hadisi nga ntuufu ng'erimu empeera empikirivu ku mulimu gw'olabanga omutono nga hadisi eno hafidhahullah walidhalika olwa hadisi eno nezigifaanana ezirimu ebirungi bingi ng'okola mulimu olabanga omutono nga limu empeera nyingi olwa hadisi eno nezigifaanana
قال سعيد بن المسيب رحمه الله يقام الجمعة أحب إلي من حج التطوع. نزوكولا حج يا سنة سد الجمعة كلاتيا أسينغا تفولا با تمام باغا مانغانتي الجمعة يحج يا بشي يا بناكو. قال الشيخ محمد ابن صالح العثيمين رحمه الله شيخ عثيمين يقام الحديث نقول لك حديث يقام الحديث من حيث الإسناد حديث الوجه الوايو لا بأس به تينا كانتكنا الوجه الوامن يوم تغامبك ولا مطعن فيه إلا تكبا مبتولي من الوجه نمو تغامبك أنتفو كملا لكن وابلا من حيث ترتب الثواب العظيم أتكر دارو بيرن على ذلك كمتوا كزوم من وجه قد يستغربه بعض الناس أما تنبا سبلو كبيرانغا بچاوnya ولكن يا أخي osobolo kuchonya nogamba yi ezo sunna tano buli kigere ngapandi wakubako mwaka mulamba buli kigere omwaka mulamba buli kigere nga nsiba ate nga nyimire kiro Sheikh agamba abantu amba sobolo kwewunya emperezo ne Sheikh agamba ya akhi muganda wange la tastaghrib tuwewunya fadlullah azza wa jalla obulungi bwa Allah bugazi faqad yakuna al-amal kad yakuna al-amal mutasobola kukola omulimu nga mutono nnyo nafuna empeera nga mpitirivu tewewuunya obulungi bwa Allah buyitirivu tagambika mutasobola kukola akalimu nga katono mu ndaba y'omuntu Allah n'akateekamu empeera nga n'akateekako empeera nga mpitirivu nolwekyo tewewuunya ku nsonga eyo nga Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin lole bigambe baganda bange aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, baganda bange katufundikira malamiro ko kata ku sunna ezo ttaano siza bwateeka naye zikubirizwa baganda bange unakula juma amanyi balo okunaaba unakula juma amanyi bakwogerako ebigambo bingi batukufuna nokufula okobweteeka kale si kyansa omuntu okujja kunakula juma nga tyanaabye mubiri ng'onaabalo janaba. Ekyokubiri muganda wange jangu ku juma mukadde akasooka onakuluweeyo vaayo ku mulimu oba waka mu budde obukinga bukyali sawa nga nyaawo jangu otambula mpola otuuke bwogenda osaire juma ku nnyanya kitundu 5 oleeta obulaadi olete kwathikari osome ku suratul kafi osaire ku mbaka sallallahu alayhi wasallam obulungi obwo tebugambika baganda bange. Thumma baada dhalika ate obuzze sunna eyokusatu ovudda wanaabye ekiro ozze mu budde obusooka obajja tambuza biki bigere tambuza bigere kugira ngo badde ovaala nga nze gye nvudde nebwako wonna wotuuse tambuza ebigere osobola okufuna empeerezo. Esunna eyokusatu. Sunna eyokuna ate oba ozze muganda totuula eri bbali sembera tuula kumpi ne imaamu. Sunna eyokutaano fe okulaba ng'owuliriza ebigambo ebikugambwa ate baba biwuliriza kuwuliriza okufumitiza ku bigambo ebikugambwa ojjemu ne bwe kiba kimu senga buli juma tetugamba byonna mubitwale naye baako kyojjamu kimu okyeke mu bulamu bwo. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba walaw annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita. Senga abasiraamu baali bakolera ku bibabuulirirwa okuva eri Allah bwe nombaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam lakana khayran lahum kyandibadde kirungi gye bali wa ashadda tathbita era kyandibanywezezza nnyo mu ddiini. Lwaki tutagala mu ddiini? Kuba tetuteeka mu nkola bitubuulirirwa bye bitubuulirwa tubireka awo biringa ebyafuuka ebya bulijjo
kubanga batugamba tubanga babulijjo nesenga twatubiteeka mu nkola kyandibadde tuli gye tuli era kyanditunezeza mu ddiini katwetagisa kale buli juma jamu yekitwaki ogaa kino walillahi alhamdu azim min al'an mayiro okuvaga nti eno sunna iyo biidhinillah saballah nkwate nsaballah nyweze ngenda giteeka mu nkola ofuna obungi obutagambika buto bwoto nejjuma endala ojjamu obeeko tojjamu mulowooza senga baganda bange twali tukolera ku bitugambibwa ku bitusomesebwa muzikiti guno gwandibadde tegugwanga masjidi yaffe hijira nga muno ndaba muku allah buyasitula amadaala abalina akasente ddala abasaazi ba masjidi hijira netweko meeting nga tugamba insha allah tutandise omwaka guno biidhinillahi taala eno fula tunagizimba mulowooza tiyandibadde ng'amaka gaffe tugazimba buli muneko meeting nga nze nja kuleta akasawo ka seminti buli mwezi jasi akasawo kamu buli mwezi oba obusawo biri buli mwezi obusawo butaano buli mwezi mulowooza bwetagisa busawo meka omuzikiti guno okuggwa n'omuntu omu bw'atasobola okujja n'aguzimba muzikiti senga twatutoola zaka naddala mulumu allah bwe yawa zaka bwe tulaba naye mugitwalawa baganda bange mwalimu wamuwali n'ofiisi weeri mugitwalawa senga twatukola ku bitugambibwa bwavu tebantulumi katoola zaka ina emigaso mingi mugimu kujo allah akusiima oyingira mumaato allah basiimye kubanga otukize kyakutondebwa ekyokubina kumira nemaali lwakubadde abasinga batwala kyakukuumira maali naye okusooka ddala noonya okusimisa allah okuteeka mu nkola ekiragiro kya allah subhanahu wataala bigoberere twatwala zakala allah kukuumira maali gitoolerwa kuteeka kiragiro kya allah mu nkola asobole okusiima kunakulekubula ajja kusasula empeera tokitwala kukuumira maali ogwe wano ku nsi nogitoola imtithala li amurillah kuteeka mu nkola kiragiro kyani kya allah oluvannyuma emigaso mina gijje nga gigoberera naye ffe abalimu oluusi tubasomera ebyo kubanga bibakwasa jaziba oyagala emaali gikuma oluusi osobola gitoola zaka allah nakugezesa emaali netokomoka neyabalala omuliro ne gugikwatiramu nayo oba netwalibwa ngaate watola zaka nga ddala ntuufu naye nga imtihana wa ikhtibaran laka nga allah agadde okugezesa alabe tuba tulyango otandika okwemulugunya kaye natola zaka baseka balinga batufera kana zaka kati ate egende emaali abagikwata batya nga allah agadde okugezesa nofananga nako nga oli atasala lwaziza muzikire babbe engattozi bangi twaitako lwakyo sala agamba ensonga sikyasala zebulonja ku muzikiti nga babbe engatto zange okumubba engatto kyo ekimukola kyekyamugoba muzikiti n'abaana balina ensonga zaabwe zibawa naye omukkiriza ateekedwa okuba nga okyakanoonya kusimisa allah subhanahu wataala kale mbakubiriza bagaga masjidi hijira mutole zakata amwalikum ekyokubiri masjidi tugimale tusobola tuleme kwenafuya tali mwarabu agenda kujja tuzimbire masjidi feke nyini nga tulamu ne mwalimu waffe Abdul Hakim tugenda bismillah enusu gy'oteeka kuno gy'ogenda okusinkana maaso ga allah baganda ffe meka betwangade nabo abaatukulemberayo mu kaburi naye nga bakola kafube waabwe olwaliro kino kiba kyagabana kyebateeka kuno kiba kyagabana emaali yagabwa abakyala ne bawoowebwa abaana ne basaasaana kyebasigaza mu bulamu bwabwe tosobola okuganyulwa kasawo ka sementi kyateeka kuno gwe mutayimba gwe yateeka kuno gwe muganda wange osubiranya nakukolerera tolajja kukolera muganda wange olwo ebigambo ebyo insha allahu taala nsaba allah tugase nabyo inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك مجيد اللهم اعز الاسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد واله وصحبه وسلم وقم الصلاه